Mukama yebazibwe, bantu ba Katonda abalungi, mbabuuzako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu, n'okwebaza Mukama waffe Yesu Kristu, otusobozesa okugabanako ekigambo kya Katonda mu kaseera kano. Olwaleero ŋŋenda kwogerako ku kigambo eky'okusaba, era nsuubira oboolyawo ali yawuliriza, oyinza okubaako ky'oyigamu ekiyinza okuyamba omuntu ow'omunda okwongera okukula, omuntu ow'omwoyo n'obulamu bwo obw'omwoyo okwongera okubeera obunywevu n'okwongera okutegeera Mukama Katonda waffe n'engeri gy'agala tumusinzeemu era tumutendereezeemu era engeri gy'agala tumusabe era tumusembeze, tusobole omusinza mu mwoyo ne mu mazima, kubanga Katonda mwoyo era abo bonna abamusinza bamusinza mu mwoyo ne mu mazima. Okusookera ddala, waliwo oluusi we tusaba, n'osaba oluusi ne weesanga ng'oli mu kusaba, Mukama Katonda mpa omulimu, olala n'osaba, Mukama Katonda mpa obulamu obulungi, omulala n'asaba, Mukama Katonda nsaba onfunire omwami, omulala n'asaba emmotoka, omulala n'asaba ennyumba, omulala n'asaba bizinensi, omulala n'asaba oba ssente, ebintu eby'enjawulo. Kwegamba nga by'osaba by'osaba wiiki n'eggwako, omwezi, omwaka, gwe ng'okusinga osaba ekyo era ng'okkiriza nti obutaba n'ekyo y'ensibuko y'obulamu okubeera nga weba buli mu mbeera etali ntuufu. Ng'obeera ogamba nze we ndifuna omulimu, kino kijja kutereera. Bwe nnaazimba, kino kijja kutereera. Bwe nnaawasa oba ne nfumbirwa oba ne bankuza ku mulimu, kino bwe kiti kijja kutereera. Oba bwe nnaagula emmotoka, nga gwe ky'obeera osaba Katonda, bw'ofukamira n'obeera ng'ogamba Mukama mpe emmotoka, Mukama mpe ennyumba. Era obubaka bwe njagala okubuulira muganda wange mu Yesu Kristu nti ebyo bye tulina bye tuba nabyo ffe ng'abantu, oba kambiyite ebyobugagga oba ebintu omuntu by'ayinza okulabirako n'agamba oli mu bulamu obulungi ng'emmotoka n'amayumba ne ssente oba n'ebizimbe oba ebifo eby'amaanyi oba okubeera mu buyinza, kugamba n'ebifo eby'obuyinza oba eby'obukulembeze webityo oba okuba n'ettutumu, ebintu ebyo si bye biraga nti tuli Bakristaayo. Ebyo si bye biraga, era si kirungi tubirabireko tugambe gundi alina ssente, alina emmotoka nnungi, afaanana bw'ati ne bw'ati, alina kino na kino, obwakola omulimu bwe guti niwe guti. Okwo tusinzireko tugambe nti kati oyo Mukristaayo era Katonda amuyambye nnyo nedda, kubanga si buli kiseera nti omuntu aba n'ebyo era ebifuula abantu ab'ettutumu nti abeera Mukristaayo. Si buli kiseera ekyo twetaaga tukiyige. Oba oluusi oli n'asaba n'agamba Mukama bw'ompa miliyoni 10 ngenda kukwata miliyoni emu ngikuwe. Omulala n'asaba n'agamba Mukama nze bw'ompa miliyoni 10 nja kukwatako miliyoni 10 nzikuwe. Omulala n'agamba Mukama nze bw'ompa emitwalo 10 nja kukwatako omutwalo nguweyo mu kkanisa. Naye nga bino byonna okubyogera, ate bw'oyogera ekyo obanga ayagala okuwa Katonda enguzi, obanga ateesa bw'ompa zino nkuwa zino, kati ate nga Mukama ye nannyini buli kimu, ye nannyini buli kimu, byonna ebiri ku nsi ne mu ggulu bibye. Kati bw'omugamba nti bw'ompa miliyoni 10 ŋŋenda kukuwa kino, kati ate obanga ayogera ne muntu munno, muganda wange, kye njagala okukubuulira, bino byonna bye bituleetedde obutaba na mirembe mu ndowooza zaffe ne mu mitima, kubanga ebyobugagga n'ebyo byonna bye tusinga okwegomba si kye ky'okuddamu eky'olubeerera eri ebibuuzo bye tulina ku mitima, naye obulamu bwaffe obw'omwoyo kye kisinga obukulu. Ebyobugagga, ssente, ebintu byonna byonna kasita biba nga bisinga obulamu bwaffe obw'omwoyo, tuba tetugenda kubeera na mirembe, tuba tetusobola kubeera na mirembe. Kye tuba tulina okukola, ekisooka tujjukire essaala ya Mukama waffe Yesu Kristu gye yatuyigiriza. Essaala eyo, Kitaffe ali mu ggulu, obwakabaka bwo bujje. Owulira essaala Mukama waffe Yesu Kristu gye yatuyigiriza, atandika n'ekyo, obwakabaka bwo bujje. Kitegeeza obwakabaka bwa Katonda kye kimu ku bisingira ddala obukulu.
era musale yo natwigiriza tuwe mmere yaffe eya leero emmere yo ategeeza emmere y'omwoyo egenda okuyamba omuntu ow'omunda ow'omwoyo okkula songa bino ebyobugagga bye twegomba biyamba muntu ono omubiri guno gwe tulaba songa guno omubiri gugenda kudda mu ttaka gye gwava naye ng'ate omuntu ow'omunda asobola okuba n'ebirungi ebyoluberera mirembe na mirembe ate ne mu Bayibuli bw'olaba mu kitabo kya Matayo chapter 6 verse 33 mukama atugamba tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda ebyo byonna bijja tuweebwa bijja tuweebwa buweebwa tetulina nnyo kye tujja kukola wula bijja tuweebwa ne tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda mukama waffe watu bw'atugamba mu Bayibuli ate nga okunoonya obwakabaka bwa Katonda bw'oba olabye Matayo chapter 7 verse 7 mukama atugamba tusabe ekisookedde ddala tulina okunoonya obwakabaka bwa Katonda tulina kusooka kisaba tusabe mukama atukkiriza okumumanya kye tulina okusooka okukola kye tulina okusooka okukola nga tusaba mukama nsaba onzikirize nkumanye nkutegeere kuba agamba oyo yenna asaba ajja kuweebwa ekyo omala okuweebwa ate olwolwo okwonoonye obwakabaka bwa Katonda kati obwakabaka bwa Katonda obunoonya yatugamba oyo yenna anoonya ajja kuzuula kati ate bw'omala okuzuula olwo oba otuuse ku bwakabaka bwa Katonda olw'okonkone oyo yenna anaakonkona oluggi lujja muggulirwawo kyekyo kyogerako mu Matayo chapter 7 verse 7 era olaba Matayo chapter 7 verse 8 wagamba oyo yenna anoonya ajja kuzuula Katonda olina kusooka musaba asooka kukkirize omumanye ekyo tusooka kisaba ate oluvannyuma n'omunoonya okumunoonya kusaba mu mutima n'omuteeka mu mutima gwo n'obeera ng'osaba mu mutima buli kiseera ng'osaba kubanga eryo tteeka lya mu mwoyo ensi ey'omwoyo eryo tteeka bw'oba olina ky'oyagala obe okyatula na kamwako obuyinza mukama yabuteeka mu kamwa kaffe kabeere omuntu nga wa bwakabaka bwa kizikiza wa sitaani era ojja musanga buli kiseera alina ebintu by'alaamiriza ng'alina dimoni z'ayagala oba okulaba kuba mu nsi ey'omwoyo mu kamwa kaffe Katonda yatondamu amaanyi obuyinza kyova olaba oli ayinza okukolomera omuntu ne kibeerawo nga w'amaze omukolomera talina kyagenze kukola kirala naye nga obuyinza buli mu kamwa ekigambo kyogera n'omuntu kirina obulamu nga bw'olaba omuntu waakuzzaamu amaanyi n'ayogera naawe n'oddamu amaanyi mu mwoyo ate era omuntu asobola okwogera ekintu ekikunyiiza ne kikumalamu amaanyi kuba obuyinza buli mu kamwa kaffe kati okunoonya Katonda obeera osaba munda mu mutima gwo ng'ogamba mukama nzijjamu by'otayagala onteekemu omwoyo gwo okwagala kuno obulamu bwo ekyo ky'obeera osaba mu mutima buli kiseera okwo kwe kunoonya Katonda kati okutegeera ng'otuuse Katonda otuukidde ddala waali ojja kutandika okuwulira amaloboozi munda mu ggwe mu mutima gwo ojja kutandika okugawulira era ojja kutegeera bubona obubonero ntuusa awali Katonda ntuusa awali Katonda olwo ate olwo otandika okukonkona okukonkona kitegeeza obaako eddoboozi ly'okola ali munda akuggulirewo olwo ojja kutandika okwogera ne Katonda ng'olinda naawe okuwulira ate okuva eri Katonda era Katonda agamba oyo yenna anaakonkona oluggi lujja muggulirwawo bajja kukuggulira era buli anoonya Katonda ajja muzuula mukama bw'atyo bw'atugamba mu kitabo kya Maffi chapter 7 verse 8 teri muntu agenda kuba na kuyaayaana na kwegomba kumanya Katonda atagenda mutegeera ky'ova olaba sitaani aleeta ebirowoozo eby'okubuusabuusa abantu ne babuusabuusa obusobozi bwa Katonda amaanyi ga Katonda okuwonya abantu babuusabuusa nti Katonda ayogera n'abantu Katonda awa okubikkulirwa ebyo ebirowoozo sitaani abireeta ogwemu amaanyi okunoonyereza okwongera okumanya Katonda ebyo sitaani abireeta bw'omala okuzuula Katonda ate ogenda kumanya ebintu bingi ekisooka ogenda kumanya ddi lw'olina okusaba era tulina kusaba tutya era ki kye tulina okumusaba nga tusaba ebyo byonna obimanya okuva eri Katonda ng'ate olwo omuzudde olwo otegeera nina kusaba ntya era nina kusaba ddi era nina kugamba kina kye nnina omusaba kuba oluusi kye tusaba
sye tulina okusaba. Naye omala okuzuula Katonda, oba osobola okumanya ebintu ebirala bingi okuva eri Katonda ggwe ng'omuzudde ggwe nga ggwe. Kuba Katonda ayagala enkolagana na buli muntu kinnoomu iggwe ne Katonda. Ate tujjukire ekirala obutamanya.